mikwano jange abala babukede TV namu abali wano jino je mirundi emitone nnyo ku nsi osanga omulamuzi nga sisinkanye baalamula tetula kubeerawo nti analamula ne baalamula basisinkanye mu lukiiko olutalirwa kkooti gyatalina buyinza nze w'amaanyi nno kati olwaleero kyembamba saba mwongere nammwe bawe ekitiibwa mubawuliriza n'amagezi ge bawa mwongere ogagoberera agabaweereddwa enkyonga y'omwana wo baŋŋambye yakabeera mu nkiiko eziwera omusanvu baŋŋambye abali wano maama ggwe andi maasa nnengera ne RDC agimanyiiko n'olwekyo ensonga eyingiddwamu kyenkana buli muntu yenna kati ekomekkerezebwa erikubukedde eri ku TV n'ekyo tukakasa gye binaggwera bijja kuggwa mu ngeri gye birina okuggweramu waliwo omwana tulina pulogulaamu ya kkooti y'amaka era ebanoonya emaleyo ensonga eyo ne fayiro ku mmeeza egenda genda ku nsonga y'emu n'olwekyo ensonga ejja kubeewedde aboogeddwako abalala olwaleero wabaddewo omutaka omutaka obo ssebo nsanyusa okulaba ono ye mwogezi bw'ekitongole ekikwatibwako ensonga z'ettaka mu Uganda yonna bakwesunze nno okulaba ssebo kamusabe mukulu obo amalo babuuzaako kakutte fayiro ye abeeko beyayogera mu ddakiika ntono kuba obudde bumpeddeko ate ndyoka enfuna wa poliisi neeyansisa nnyo Bukedde TV ne New Vision neeyansisa nnyo okubeera n'ab'ekitongole kyo kino judiciary kubanga era bannaffe abo emirundi egisinga be batubuulira kye tulina okukola bwe kiba nti tulina kusazaamu kyapa abo be batubuulira kati ensonga esoose gye mpulidde abantu gye bakompanyizeko nnyo y'ensonga ab'ebibanja okubanga babagobaganya ku bibanja byabwe nga ekikulu tebalina mpapula legal documentation kino ekintu tutandiseeko okukikolako mu ministry naye tutandikidde ludda lwe Myanzi Myanzi kiri mu Kasanda district twagala kutandika kulaba nga tugaba certificate z'ebibanja eyo certificate etandikira ku ggombolola nedda ewa nannyini ttaka abo abasasula busuulu bwevaawo nedda ku district land board era bwemanga evudde ku district land board n'eryokedda ku ggombolola ne bakuwa certificate tupima ebibanja era olumala okubipima ne tubiwandisa ku byapa ebyo landlord wo ku kyapa kya landlord tulowooza nti wetunaaba tukoze ekintu kino tujja kumalawo okugobaganya kw'ab'ebibanja okubadde ku mataka ekyokubiri bangi ndaba temukwatagana na ba landlord omusenze olina okuba nga omanyi landlord wo ne landlord wo ng'akumanyi olina okuba nga osasula busuulu era risiiti ng'ozirina bw'obeera ng'oli ku kibanja kyo fuba okulaba nga ekyo ekibanja okikozesa kubanga era ekibanja kikubanja kukikolerako bw'omala emyaka esatu nga tokoledde ku kibanja kiyinza okuggibwako nannyini ttaka munoonye muwe busuulu era y'anaakusayiningira ne foomu ezo ze tugenda okubanga tukozesa okulaba nga tukuwa certificate y'ekibanja certificate of occupancy eyo certificate bw'obanga ogirina n'emu kkooti n'ogiragayo nkubuulire tebajja kugoba kuki ku kibanja kyo ensonga endala ekkubo buli kibanja buli puloti kirina okuba nga kirina ekkubo ekigituukako ery'omukyala zinaagamba nti baali bamusazeeko ne bamugyako n'ekkubo ekyo ekintu si kituufu era oyo nja kusaba noonya physical planner ow'ekitundu ekyo ajja kuyamba ekkubo balizeewo ensonga y'omwami egambye nti bamugyako ekyapa kye ne bamuwaka kaadi kyokka oyo ndowooza ky'oba okola noonya land office wano emukono genda olabe nga oteekako caveat
kutakari ubaberenga wadebatu alechapa tewaba mtu ye nakolachi ageza kwa kulichusa chibuzo chisemba yondoza chibade cha mchala nakaiza efulansi oyo ye nja kumusaba aje mujeke namba tugende tukebere mu sistimu ya fetulabe chiche nyini chilimu kubanga era nage vya yogede ngo mlamuzi kwa gambe nage sivitegede bulungi naenga starting point yeyo kulaba anga tukeza kukebera okulaba chilimu sistimu jine misomo mirungi nyo era nja kusabante misome jijako tujia kujanga anone sistimu ye mkono yonanga tusobola kukebera wanowe nyini echa apa apata manyi ba landlord ba mwetu babulirewo naba senze wembanga mwagala kumanya namba namwe tubawe information yeyo mwebale dala tukwebaza nyo mklobo abeyo mchaliyo mchagobera bulungi manyi mwincha ine bibuzo bingi naye inshallah tujja kudda buli omaje ne kampu ye tulowooza nti owe byettaka ajja kudda wano n'abyettaka bokka owa amateeka je naba amateeka bokka boogere ku nsonga zaabwe bazinyikiza okusinako wano nyina omukyalo nalinaanya mita buyite Lydia ava mu Platform for Labor Action twalowoozezza nti olwokuba tuzze wano abantu bangi abakola mu bikajjo n'abalala muyina ensonga z'okwemulugunya ku nsonga eyo ez'abakozi ng'abakozi naye bwe tulabye nga temukirowoozezzaako nnyo leero ne tuba tujja batukwatako mpola tudde era ajja kudda ne ttiimu ye twogere ku nsonga y'emu ey'abakozesebwa abakozi n'abakozesebwa mu kitundu kino ekyerugazi nsigazza mu poliisi wano mukulu muleeterwa nina eddakiika 5 okumaliriza puloguraamu eno kale nze njagala kuwunzika kintu kyange DPC jangu OCCID jangu OC station jangu traffic jangu abaye abali ayo jamuli nabeeno jamuli lwaki tegere nsaba mbe anjulire nse muleterwa natoli nga ndi kudala lya assistant commissioner wa police zamyuka akulire nkola ya police n'omuntu wa bulijjo mu ggwanga njagala okwebaza mu mbeera ey'enjawulo bukedde okutukuŋŋaanya ebitongole byonna ebya gavumenti wano tuli mu kukola kye tuyita accountability oba engeri gye tusobola okunnyonnyolamu ebitongole byaffe gye bikola naye eky'omukisa omubi ekindeetedde ennyiike kwe kulaba abantu abakulu ng'obusiwufu bw'empisa mugenda mu bukuza temukyalina muntu yenna gwe muwa kitiibwa temukyalina muntu yenna gwe mwagala kuwuliriza temukyalina muntu yenna gwe mutwala nti gwe mwagala okugendako kati neweebuuza abaye simu omumpadde akazindaala akamwe mwakakooye mundekera akange so ne neebuuza embeera ng'eyo tunagituusaawa so njagala okubakubiriza buli bwe tubeera mu bifo nga bino tubeeremu ne kye tuyiga obuvunaanyizibwa bwange bwe buliwa obuvunaanyizibwa bw'omupoliisi bwe buliwa obuvunaanyizibwa bw'omulamuzi bwe buliwa obuvunaanyizibwa bwara buliwa neyogera newe nga buli kintu kyonna gw'owekyejjeemu okiraba ng'ekitali kikyo embeera ng'eyo tejja tusobozesa kubeera na mbeera gye tutwala Uganda eno mu maaso nalwekyo nze wano mu maaso okubagumya kubanga mpuliddemu ebintu nga bibiri mubaddemu omukyala agambye nti mutya poliisi nzenze kwa biragiro bano bwe mubanga ekifaananyi kya poliisi kyeki ekirwa nti tuli bakkanga baana kyenjagala okuteekako essira ekyokubiri byebintu ebibulira ku poliisi exhibits byebyo ebintu ebibiri byempulidde so ekisooka akulira abakozi aba poliisi yono tumuyita DPC mu disitulikiti yonna tetulina ba DPC basoba omu ono yakomandinga disitulikiti yonna ey'ebuyikwe bwabeerawo abasirikale abasiifu b'empisa
abasirikale basemuga yavu abasirikale abakunya kunya abantu ne babajjako sente yono so DPC bwabera wa abantu ngabe mulugunya ku basirikale geza ko kulante chifana cha police kiterera no kutia mchalo lya gambye nti abantu batutia echo mukisamulu nyoma nyimu lusoka tugamba omukobe waku alekao yetonda so mulire atolo musogono wabwiro no musogono so we tonda oyo yakulira ebituka chemanyi nti waberawo ebituka baleta ku police ebimu kubyonga exhibit bya accident ebimu kubyonga balina nti biwandiko tebirina tebabirina okwemulugunya kw'abantu okwata ku bintu ebyo okubulira ku boda amini ku pikipiki amini ku police birina okukoma pikipiki mulabike nti muzikuma bulungi ate oluusi bwe ziba zeetagisa okutwalibwa mu kkooti muzitwale oli akikiridde OCCID ekikwatagana ku exhibit era nga bino byenjogeddeko ebya OCC traffic alina okubanga abikuuma alina okubanga birina okutwalibwa mu kkooti nga birina okutwalibwa alina okubanga alondoola emisango gyammwe okulaba nga gitambula bulungi nammwe mutuyambe muleme kuba nti bwe mutwala emisango gyammwe oba mugireeta emisango gyammwe ku poliisi mugenda olumutandika okwewaana oyo musibye n'ebisumuzo ngenda kubisuula mu nnyanja ennyanja yaawe eri ku poliisi